Wanji. Nengo oli bulungi. Ndi bulungi nnyo. Tukulabe olw'emmanda ofulumye. Abakulu baŋŋambye ssebo janguko. Jangu tuyimbiremukko. Yes, neŋŋamba kanzije respectinge okusaba kw'abakulu kye basabe aba levels. Sweet Kid ng'ogyeko olunaku lwa performinga ne Juliana ku Serena. Obadde maze ebbanga ki nga toli ku stage? Sisobola kugamba because nga bwe nabagamba performinga eri abantu nga mikwano gyange nga biki. Okitegeera? So kugamba nti maze ebbanga bwe because nkwata microphone at any time ne performing bwe kityo bwe kiri. Wawulira otya ng'operforminze ne Juliana ku stage ku Serena? Nawulira bulungi nnyo lwa nsonga Juliana mukwano gwange ebbanga ddene ntambudde naye mu concerts nnyingi, ntambudde naye mawanga mangi, kwegamba there is that chemistry okitegeera etugatta. Yes. Wamala performinga boti nga Juliana ava ku stage yagamba omusajja oyo kumuleeta katanfukamire n'ofukamira. Yes. Yankubira essimu n'aŋŋamba njagala tukole surprise ng'abantu ne mugamba nti omanyi naye nga saagala kuyimba, n'aŋŋamba omanyi kino kikolere abantu baffe, era ne mugamba ne tukkaanya ku bye nali twetaaga okukola, ne tukola rehearsal yaffe ne performing. Emabegako ng'okola interview yali ku Spark wavayo n'ogamba tokyayagala kulinnya ku stage. Tugenda okulaba nga tukulabe ewa Juliana. Olunaku olwaleero lw'okomyewo ki ekyakutrigalinza okudda ku stage? Juliana kati wa performingamu akatini olwedde tugambe tokyabyagala. Kati kyobeera osooka okumanya abantu baagala nnyo performinge nnyo, n'ebyo bye ŋŋamba nti nno saagala yimba nze mbyeteekako, naye buli lunaku buli wiiki bankubira amasimu mangi ag'okuperforminga. Just ne ŋŋamba bugambi sikola ki saagala kuperforminga otegeera, naye nagambye okay kantandika okola appearances ezimu okitegeera ezimu kati ng'eno ebadde mu kitchen doors emyezi ng'ena. Yes, nga bansaba nzije mbayimbire wano emyezi ena otegeera. So nagambye okay fine olw'ensonga navudde wa Juliana kati ne kino nkikole nakyo kiveewo. Yes. Kikuba ekikuvirako ogamba muto kyagala performinga stage yakola ki? Tewali yadde ate music gwensinga n'okwagala. Lwaki otaninga down nga bantu bakuyita? Just nayagala nconcentratingeko ku bintu byange, just kuba mmanyi nti bwe mba ndi mu performances mbeera so on and off like mba ntambula nnyo tekimpa budde nadde n'akatono oconcentratinga ku business zange. Business chezo abantu kuba kati abawagizi batagala kumanya nti okay wabatayimba ali business chezo zoyogera. Kati okugeza nakateekawo restaurant mpya okitegeera Pilau House. Amazima singa mbadde on and off mbadde sola giconcentratingako, naye kati saawa eno epiikinze otegeera ebbaala yange business ez'enjawulo nnyingi. Studio ekyali studio nagiwumuzaamu katono otegeera because mbadde ekifo nakikoleramu ebintu ebirala njagala gishiftinga ngiteeka ewalala awo eryokeddemu. Olaba ne studio wagijjawo olinga ogamba nti music wasooka n'omusiba kavera n'ofuna gy'osooka omukasuka. Studio nagijjawo mu biseera bya COVID because nali nzimba restaurant. Nagijjawo mu biseera bya COVID ate ng'abaana baali tebayimba nnyo mu kiseera bya COVID emyaka 2. Nengamba kanjira space eyo nayo ngiutilizinga naye ng'ebyuma byonna nabitereka biri wali era bwe ngamba kati njizaawo ngiteekawo buteesi kuba buli kimu weekiri. Omuntu ajja kwebuuza nti Sweet Kid bw'aba Juliana yali atuuse ofukamira levels ekuleese kyetaagisa ki okuzza ku stage? Omukwano mungi omukwano like abantu njagala nnyo okubeera kangambe nti omukwano love okitegeera love basically. Oluvannyuma lw'okugamba muto kyayagala kudda ku stage teweekubye endobo? Nedda sisobola kwekuba ndobo kuba zino ennyimba z'abantu okitegeera seekubyeko ndobo era leero nkikoze otegeera tekitegeeza mbu olwo ngenda kubanga nnyimba wano ne wali no
nkikoze fine nkikoze era nkikoze mu love otegeera n'ekya Juliana nakikola mu love era bwe mbanga n'enkya ekinsanyusiza ennyo nga nnyimba because ennyimba z'abantu eddoboozi weeriri ebigambo weebiri okitegeera so nsobola okukikola at any point otegeera ennaku zino music industry ogiraba otya Sweet Kid? ennaku zino music industry ogiraba otya okusinziira luli we wali mu ndongo nakati we abano balabo music industry eri alive kyenyinza okugamba eri alive yes eri alive ate kye tuba tuteesibaako nnyo buli generation ebeera ne bamezaya baayo ebeera n'abayimbi baayo abatuufu otegeera fe generation eyaffe yeyaffe yakola buli kimu era esigadde ekyakola buli kimu naye tulina okusharinga in abaana bano nabo basharingeko ku industry eno gye twagala ennyo okitegeera so tewaliiwo yadde akantu konna mu industry erina ebitego erina ki no anjagala nkugamba ekintu kimu okujjako ng'abagagga bonna bagobwe ku kyalo okitegeera okujjako ng'omugagga agenda gobwa ku kyalo naye Chameleon we yatandikira actually before Chameleon waliwo South Africa otegeera ne wabeerawo abayimbi abaatuyamba okujja aba South Africa otegeera Chameleon Lingala n'atandika ne Sukos bwe yatandika Chameleon n'atuyamba n'avaawo okitegeera ne tutuuka mu generation eyalimu R&B dancehall biki byonna nga abayimbi ab'e Uganda bagenda ne bakoppa ekintu ekyo ne bakigwamu bulungi ne bakiyingira abannauganda babadde bakiwagira batandika okifuluma ki mpola ne bakkiriza ekyo abaana kyebakola so Nigerian music saawa eno w'amaanyi nnyo because bateekamu sente nyingi bakola buli kikola ki and they are trending all over the world tekiri mu Uganda the only way to beat them is to join them kukola ekyo kyebakola ne tukiyiga ne tukimasteringa naffe ne tugendera awo anti kati kankubuulire mwawa nnyo Shaggy platform mwawa nnyo Conscience platform otegeera where you see now abana batuka ne bagamba muno oli wogamba nti bakikopa abantu ne bataka oyo ayimba by'aba Nigeria naye anti olaba trend bwe banga yeriko tukkirize abaana bajja gikopa R&B bwe yalinga yasinga okuba w'amaanyi Blue 3 I'm taking her on otegeera dancehall bwe yabadde nga w'amaanyi okuvira ddala Chameleon yava mu Buju Banton otegeera Bobby Wine yava mu Ninja Man otegeera abayimbi bangi bavudde mu bayimbi bangi nnyo nze kennyini atudde wano nakoppa nnyo Spanabana nakoppa nnyo Kevin Little Wayne Wonder abo be bayimbi nze ba-inspiringa okitegeera so tutuuka time ne tukifusinga ne mwewunya n'okwewunya bajja kitwala trend naye kakkane abaana ba Uganda ba prevail bagamba bubblegum music asusse ekyo sikimanyi nze ndi artist ate ndi producer otegeera sobola kutula neŋŋamba abantu mbu bubblegum music is music otegeera I cannot ridicule music Sweet Kid aba Nigeria balabikanga abasanyawo industry ya Uganda abamu balowooza tebasobola gisaanyaawo lwansonga omuyimbi wa Uganda bw'akola ekivulu tebajja ate mu Nigeria bw'akola ngenda kumenyerayo ebivulu ebibadde successful mu mwezi guno gwennyini mubaddemu ekyazawe mubaddemu ekya Fik Famyeka mubaddemu ekya Juliana mubaddemu ekya B2C mubaddemu ebivulu bingi you understand byonna nga bikoze abaana tetubamala mu maanyi tuba inspiring tuba boosting mwe media mwe mulina role ennene esinga okubanga erina playingibwa mwe nga mmwe otegeera muba pushing bajja kukola njagala nkubuuze menyerayo omuyimbi omu kwabo
atalina nnyimba ziri waffe kujjuza kisaawe kyajjuza. Bazina naye baade bateekamu nnyo in terms of promotion. Oyinza n'okusanga ng'olumu promotion gye bateekamu ssente tezivaayo. Ngenda kuwayo example emu. Diamond Platinum okukola olimba ne Davido yayogera nti yayinamu obusente butono ng'ayinawo akayumba ke n'akatunda n'afuna 40 million Tanzanian shillings. Otegeera n'asigala ng'ali homeless naye zonna n'aziteeka mu project emu. Otegeera kwe kulaba Diamond owaleero. Nkukakasa, music is business. Actually, it's supposed to be 95% business and 5% entertainment. Otegeera nze kyenjagala tukkirize kituufu, music ali expensive. That's why olaba kati abasajja nga ba Davido baana ba Africa ne bakyajinga $30,000 ejja $. Otegeera because bataddemu nnyo. Otegeera katumaliriza erinnya Sweet Kid lyavuga nnyo mu ebyo ebiseera ne kakati likyavuga ne waliwo abalala abazze n'erinnya Kid nga balinga abalyonoona music nga bamwonoona boonoonye okyogerako kisemu. nze natandika okuyimba ndabyeyo abayimbi abalala bangi, waliyo Glamour Kid, waliyo n'abalala. Otegeera kasita oli ateyita Sweet Kid, otegeera sirina copyright ku Kid eno. Otegeera nze erinnya lyennina eriri official ye Sweet Kid yali ku passport yange. Otegeera so omulala ne bwe yajja ne yeeyita oba Fresh Kid oba Kididi, ekyo kiraga we inspired a complete generation. Tukyagenda maaso paka wansi ddala.